basinga ne bafiirwa obulamu bwabwe. Casualties twalabye bangi nnyo bali mu nkaaga n'omusobyo n'abantu abafudde okusinziira ku poliisi basooka ne batugamba 16 be bakafa ne baddawo 26 naye ng'ate ekigambibwa mbu enamba eyinza okuba esukkakaawo abantu bonna abafiira mu kwekalakaasa okwo. Kiki bannayuganda kye baba oba kyenyinza okugamba bannayuganda nti ebintu bino ebyokwekalakaasa obutali mu mativu eri abantu sekinnoomu naddala ekintu ekisinga okwenyamiza twalaba poliisi n'amagye bwe bavaayo ne batandika okuba amasasi mu bantu, direct shooting, abantu abasinga ne bafa. Era nzijukira nti ne Minister of State for Primary Health Care omukyala Joyce Moliku Kaduchu yavaayo olunaku olwokuna n'agendako mu ddwaliro ekkulu e Mulago okulaba ba casualties, okulaba n'abantu abatuusiddwako obulabe ng'ate n'akonfaminga nti ekintu ekisingira ddala ekyakosezza abantu bano babadde bullet wounds abasinga balina amasasi abakubiddwa amasasi here and there. Era n'agamba nti gavumenti egenda kubeetwala obuvunanyizibwa obw'okusasulira abantu abo hospital bills. Era olunaku olwajjo twalabe Minister of Security yavuddeyo ne babeera ne security briefing nga bagamba nti nga bagezaako okunnyonnyola biki ebyaliwo lwaki abaserikale bakozesa eryanyi erisukkiridde okukuba amasasi mu bantu ne bawoninga n'okuwoninga nti bannayuganda bw'oba banakozesa amaanyi okwagala okwenganga ebitongole ebyokwerinda n'abasirikale kiba kitegeeza nti n'abasirikale bagenda kujjayo oba eryanyi n'okukozesa amasasi okubanga ate bagumbulula abantu bano okwokya ebipiira. Ekintu ekyasinga okwenyamiza bannayuganda kwe kulaba nti abantu basaalumanya abaalinga ne mu kwekalakaasa abasinga abafiira mu bintu bino osanga omuntu yabadde baali bajja mu kibuga kukola bintu byabwe kukola mirimu gyabwe omuntu guddewo akaduuka ke ku street asobole okuba nga yeekolera ekikumi okwekalakasa ne kutandika abantu emaali zaabwe ne zifa okubba abantu twalaba on different routes wano mu Kampala abantu bajja ne bastagingawo road blocks, illegal road blocks nga bayimiriza abantu babajjako ssente which is very much detached from demonstration. Omuntu nga weekalakasiza ekintu ekituufu peaceful demonstration ekigamba nti kyetugamba nti tuyinza okuba tukivumirira kubanga okwekalakaasa ng'oyagala Robert Kyagulanyi Ssentamu ateebwe oba n'omuntu we yenna gw'owagira. It's not even only about Robert Kyagulanyi. Peaceful demonstration ndowooza kyekyandibadde ekirungi ennyo kubanga statements ezabadde zitambula ku social media ng'abantu bawoninga nti tugenda kwokya eggwanga. This is very unfortunate. Nsuubira nti this country will live more than these other people. Eggwanga lyo lijja sigalawo, bannayuganda bajja sigalawo nga ne bannabyabufuzi abasinga betu abasinga oba babivuddemu oba nabo kwegamba. I think we have to be mature mu bintu bino betukola. Okwokya eggwanga Uganda abantu bevaayo ne bawoninga oyinza okwokya eggwanga, but how many of your relatives are you willing to fly away from this country bagende bafune obuddamu ebweru? So ndowooza tuba tuyina okwebalirira ne tubalirira eggwanga lyaffe n'okwogera oddiyagala tuvumirira ne sekuvumirira oba okukozesa eryanyi eriyitiridde okukuba abantu amasasi abantu ne bakuba amasasi ne bafa. Era ebyo byonna tulina weekly wrap up nga bulijjo tukola. Njagala okugenda mu nso oba mu stories ezo tusobole okuziyitamu tulabe. President Yoweri Museveni we yali eri e Kotido mu campaign trail naye n'agamba nti nawa warning n'agamba nti abakubye aba NRM abakozesezza okubba n'okuba abannayuganda bagenda kubanga abalujjutuka we banaabakwata. So weekly wrap up tugenda tunulira stories ezo zonna nga ezatambudde naye ng'ate nina Major Bilali Katamba ono nga spokesperson wa First Division ya UPDF era tugenda kubanga ate naye twongera okuwuliriza ebigambo bye twongera okutegeera lwaki amagye gakozesa amasasi ne gakuba abantu ne bafa in cold blood. Katugende mu weekly wrap up. Okwekalakaasa kusaanikidde ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Poliisi bwekutte esimbyewo ku ntebe enkulu y'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'emulanga obutagoberera ebiragiro ebyassibwawo okutangira okusaasaana okw'ekirwadde ekya COVID-19.
Olunaku olwaleero Honorable Kyagulanyi abadde ayingidde olunaku olwokusatu ng'ali mu bitundu ebya Busoga era okukwatibwa abadde alekera disitulikiti eyeeruka okusinkana abalonzi be. Okukwata Kyagulanyi wabaddewo akavuŋŋaano ak'amaanyi era asoose okuwalira kyokka oluvannyuma poliisi emusinzizza amaanyi bwe batyo ne bamuyingiza akamotoka kaabwe kaabakuntumye ne bamwolekeza e Nalufeenya. Ku poliisi e Nalufeenya poliisi era ezzeemu okugolekeza abawagizi be abadde bagiwondera kyokka era nayo ebasinzizza amaanyi ne bagobya omukka ogubalagala n'amasasi. Vale. Oluvannyuma poliisi eyisizza statement mwetegerezanga bwegudde ku Kyagulanyi omusango ogw'okujemera amateeka agasibwawo okutangira okusaasaana okw'ekirwadde kya COVID-19. Okukwatibwa kwa Kyagulanyi kwatonodde abantu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuvayo ne beekalakaasa era bano bakoze buli kika kya ffujjo omubadde okuggala ekibuga Kampala ng'obwedde abantu batambuza bigere. Mu Kampala poliisi egiyeyo n'ag'omubuto okumalawo beekalakaasi mu katale ak'ewa Kiseka abadde bakumye omuliro mu nguudo. Basaanikidde ekibuga kyonna mu paaka empya basenseryo mu paaka enkadde kw'oteeka n'ekitundu ekya Container Village era bakira okubagana ne poliisi. Wakati mu ffujjo eringi erikoleddwa abantu abawerako balumiziddwa ate abala omukka ogubalagala gubasiza n'abamu okutomeza emmotoka. Ekibuga kyonna kyereddwa abakibaddemu balagiddwa okuba nga bakyamuka era bangi obwedda bakifuluma bawanisa emikono. Mu kifo ewaali essaawa ya Queen kiyitiridde era eno abeekalakaasi bookeza ebifaananyi eby'ab'ekibiina ekya NRM. Ku luguudo olw'Entebbe amagye gasagudde ekkubo n'emmotoka eza Mamba era abawangaalirako basigadde mu mbeera ya bweraliikirivu. Yo mu bitundu eby'Ekatwe ku Busafe mu Kisenyi n'ebitundu ebirala ebyetoolodde ekibuga Kampala omuliro bakira gwe gukwaniriza era nga bagukumye mu buli kifo ne ku nguudo. Abamu embeera ebaddewo bagikozesa ng'omukisa okubbiramu abantu ssente okusika obusawo okunyagula ba mobile money n'ebikolwa ebirala era bakira buli ayambala olugoye olwa kyenvu ng'abeera akaguddeko. Tutuuseeko e Kasubi, e Kawala ne ku luguudo olwa Namirembe Road abeekalakaasi bakira balinga abapikiddwa olufungo era tebakomye ku kyakwokya muliro mu ngo naye bakoze n'ebikolwa ebirala eby'obulabe. Mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala bakira abantu bakulukusa maziga olw'okutya okungi ate ng'abalala bawujja bawujje olw'omukka ogubayisizza obubi. Okwekalakaasa tekukomye mu kawoka kusaanikidde ebitundu by'eggwanga ebirala okubadde Jinja, Mbale. Ebizibiti bizze bikwatibwa omuli obusale twasobodde okuzuula ebipiirapiira ebiwerako, amacupa, ebidomola by'amafuta
tusobodde n'okulondoola ssente nga bwe zibadde zitambula ku mobile money, bakomanda twabasabye bakendeeze okukozesa omukka ogubalagala, essira balikozese mu kukozesa batuuni, kuba batuuni ekuyamba okutuuka kwabo kinnoomu abeenyigidde mu kukola fujjo, kubanga omukka ogubalagala gubadde gutwaliramu n'abantu bangi abateenyigidde mu bikolwa bino eby'effujjo. Nga bwe tugenda mu maaso kutereeza embeera, nga tukolera wamu n'ebitongole ebyokwerinda ebirala, tujja kusalako oba kuba ku nguudo zonna eziyingira ekibuga n'ezifuluma okulaba nti tetuweereza kakisa abantu bano okuyingira ekibuga kyaffe n'okutabangula bizinesi. Twafunye amawulire agamala era ne tuteekako amagye gaffe n'ebyuma byaffe ebirala ebituweereza amawulire aga buli kika okulaba nti obutabangufu mu ggwanga tebubeerawo, era tusuubiza bannayuganda kino tugenda kikola na bukugu okulaba nti eggwanga lyaffe lisigala mu mirembe. We have yet to establish those who were shot, actually who shot them and under what circumstances. That's a matter of investigation, because as I have said, we had information that some of these groups were trying to acquire guns so that they kill people during such a kavuyo. Pre-planned, that information was also available. Police has a right, or any security, if you reach a certain level, they have a right to shoot you and you'll die for jail for nothing. And I don't want you, anybody wants to take that risk, do it at your own risk. Bloggers, whether you say strike or demonstrate for because he has been killed or because he has been arrested, you have no right to incite people for any of those situations. Under whatever situation, the moment you incite the public into violence, you are a culprit and a criminal, and we shall arrest you. Tetujja kugenda mu kuyombagana, wabula buli omu ajja kutegeera munne ti wano tetukwataganye. Omu ku ffe waba akwatiddwa oba bamutulugunya mu ngeri yonna, ffenna tujja kuyimirira wamu. We would like to call upon each one of you in solidarity. That should encourage you to listen, to decide, to vote, to exercise your right to choose a leader and to demystify fear. That is something I thought I should communicate. So to all have an understanding that even when others are in the field, that there is a common understanding with even those that will be incarcerated. It's very, very important that we all act from the same text, knowing that we may be on different fronts, but the cause is the same. That was the whole purpose of stopping the campaigns and ensuring that we can harmonize our thinking. Ezo front musanvu olowooza zijja kubanyanguza muntu omu kukwatagana nazo oba waliwo dimension ebyo naye nkulu muneme kulowooza nti olutalo balwanira ku front emu. Ekyokubiri, ekikulu ekisinga ku bino ekyabaddewo olwaleero kwe kubalaga nti bwe kiba kikulu nnyo tusobola kubeera wamu ne tuteesaganya. Ffenna abeesimbyewo naddala ffe abaagala enkyukakyuka twategeeza eggwanga tikijja kuba kya bulabe ogenda mu kalulu nga kana akawuka kakyatutawaanya, naye ebyo byonna tewali yabiwuliriza. Tusaasira nnyo abaafiiriddwa mu mbeera eyabaddewo ey'akavuyo, era tusabira abaafunye ebisago Mukama abanyiga ebiwundu. Tukyayina ebikumi n'ebikumi by'abavubuka abali mu makomera mu bifo by'enjawulo mu Uganda. Abo nabo tetujja kubeerabira, buli omu tulina okumulwanirira kubanga ffenna kitukwatako. So newankubadde nfunye eddembe lyange akaseera kano
naye twongera obategeeza nti tetugenda kuwanika, tesobola kulemesebwa. Ekomera, pepper spray, tear gas tebisobola tumala mu maanyi kuyayaanira Uganda eyo gyetumanyi, gyetusaanira, gyetumanyi, gyetujja okufuna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama abampeera omukisa. Ndowooza ne bw'atyo. Those who have been attacking NRM people in the Kampala area, they will soon lose that appetite. You will see a uniform of NRM and you feel you cannot touch it. Even if they leave it abandoned there, you will not touch it. Because they have entered an area we know very well of fighting, that's up to them. Whoever started it will regret. I know Mama is reading from the book of Matthew, that when they hit you, you turn the other one. But for me, I follow Jesus when he found people sailing in the Ekaru. He was quite violent and there's no record that he paid compensation. So some of these groups are being used by outsiders who don't like the stability of Uganda, but they will discover what they are looking for. Ebizibiti bizze bikwatibwa omuli obusaale, twasobodde okuzuula ebipiirapiira ebiwerako, amacupa, ebidomola by'amafuta. Tusobodde n'okulondoola ssente nga bwe zibadde zitambula ku mobile money. Bakomanda twabasabye bakendeeze okukozesa omukka ogubalagala, essira balikukozese mu kukozesa batuuni, kuba batuuni ekuyamba okutuuka kwabo kinnoomu abeenyigidde mu kukola fujjo, kubanga omukka ogubalagala guwadde gutwaliramu n'abantu bangi abateenyigidde mu bikolwa bino eby'effujjo. Nga bwe tugenda mu maaso kutereeza embeera, nga tukolera wamu n'ebitongole ebyokwerinda ebirala, tujja kusalako oba kuba ku nguudo zonna eziyingira ekibuga n'ezifuluma okulaba nti tetuweereza kasa abantu bano okuyingira ekibuga kyaffe n'okutabangula bizinesi. Twafunye amawulire agamala era ne tuteekako amagye gaffe n'ebyuma byaffe ebirala ebituweereza amawulire aga buli kika okulaba nti obutabangufu mu ggwanga tebubeerawo, era tusuubiza bannayuganda kino tugenda kikola na bukugu okulaba nti eggwanga lyaffe lisigala mu mirembe. We have yet to establish those who were shot, actually who shot them and under what circumstances. That's a matter of investigation. Because as I have said, we had information that some of these groups were trying to acquire guns so that they kill people during such a kavuyo. Pre-planned, that information was also available. Police has a right, or any security, if you reach a certain level, they have a right to shoot you and you'll die for jail for nothing. And I don't want you, anybody wants to take that risk, do it at your own risk. Bloggers, whether you say strike or demonstrate because he has been killed or because he has been arrested, you have no right to incite people for any of those situations. Under whatever situation, the moment you incite the public into violence, you are a culprit and a criminal, and we shall arrest you. Tetujja kugenda mu kuyombagana, wabula buli omu ajja kutegeera munne ti wano tetukwataganye. Omu ku ffe waba akwatiddwa oba bamutulugunya mu ngeri yonna, ffenna tujja kuyimirira wamu. We would like to call upon each one of you in solidarity. That should encourage you to listen, to decide, to vote, to exercise your right to choose a leader and to demystify fear. That is something I thought I should comment. Ayano ebyo nno bye bibadde mu wiiki inamba nga bwe badde okutandikira ddala naddala olunaku olwa Wednesday okwekalakasa we kwatandikira byonna mu birabye ba presidential candidates okuva mu bubibiina ebyenjawulo ne ba independents begasse wamu okulaba nga ate batuula ku tebo okulaba
oba okunogera ekizibu kino eddagala. Ne presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ateereddwa kakali ka kkooti okukakalu ka kkooti era agenda kubanga adda mu kkooti omwezi ogwa December. Awo wetugenda okutandikira afande Birari Katamba ono spokesperson wa First Division ali mu studios. Tugenda kubanga tugezaako okutunuulira ensonga ya security mu kalulu kano oba amaanyi ga security gakomawa mu kalulu kano. How are they going to enforce the SOPs oba n'okuharmonizinga engeri aba candidates gye balina okutambuza kampeyini yaabwe n'okulaba nga ate balina okugondera amateeka ga COVID-19 n'obutaleetawo obujagalalo bwonna bwonna. Ensonga eyo afande ngenda musaba oba abeyanjulire esobola okuba nga tutandikira. Afande Katamba nsanyusa okulaba mu studio za Soul TV. Well, yeah. Omwogezi w'amagye ow'ekibinja ekisooka First Division kiri eka kiri kati mu mbeera bwetyo gye tulimu tuba basaale nnyo kubafeeko tuli mu mutima gwa Kampala kuuma ekibuga wasa kukolera mu mbeera bweti poliisi eyitaffe ffe bali okumpi ennyo ndowooza First Division ena lowo nyini nnyo mu mbeera bweti ebyokera ndala ebyekibuga n'omuliraano okufagikira bifo era nejeya libaddewo bifo eyo giire mmanyi obulungi nga litibwa First Division so olwo yaffe noddamu mpozi negana muzona amaze babuuzaako abawuliza babuuzaako nziramu kusaasira abo abatuukiddwako obuvune mu mbeera eyabaddewo kyannaku ffe ebitongole bifumbaddembe tulumibwa okuba nti wabaawo embeera bwetyo eyinza okuvaamu okufa kw'abantu okumizibwa kw'abantu bangi baalumiziddwa mu ngeri emu oba endala olw'obuvuyo obwabaddewo era ne kanyikya bannayuganda bonna abaavuddeyo okuvumirira embeera eyabaddewo n'obuvuyo obwakoleddwa oza abakulembeze ffenna twali bali tuvaayo tugamba nti mu mbeera yonna tulina okukola kyonna yakukola waliwo tutalina kutuuka nalabye eggulo ku lwokusatu nalaba abantu aba bulijjo civilian abataddewo road block ne basiba enguudo ne bagamba nti kutujja kutambula kutujja genda nga basolooza ssente mu bantu nabaddeko wabadde wali erugoba obeeka wempe bataddewo road block checkpoint road block nga ow'emmotoka olina obbawa ssente oba tobawadde ssente emotoka bagiko bakuba emmotoka naye nga bakujjako ka side mirror basinze okutwala bakujjako side mirror abodaboda nga bajjako amafuta bagiteeka ebbali wali ne bagiwunzika ejjamu amafuta ne bakuta n'okola ki n'ogenda abantu ab'ebigere abatalina ssente nga bagaba mu jemisi nga bateeka emisanvu n'ebisaanyiiko mu kkubo nga bwe biggwaayo abajja nga tebalina ssente nga bagaba mu bijeemu ate mu bizze ebbali abalala basobole okukola ki okujja ate babizzeeyo enkola yabadde bweto n'ajjawa mukyala gwe bambula completely mu town n'abye emmotoka gye babita kuzingako ndowooza taxi ebyo ne betwasobodde okulaba naye byabadde binnyo ne bajja ne bagizingako yonna ne babba abantu bonna ababaddemu abantu ne bakuba enduulu abakyala ne bakaaba enkola eyo nga tugamba nti twebereremu nalozona nti okwebereramu tetukitegeera bulungi nalyoza nti okwebereramu yantegeereza ddala nti otegeera eddembe lyo nina otegeera n'obuvunanyizibwabo kyebayita okwebereramu okutuufu okwebereramu okutera kyantegeereza nti otegeera nti waliwo amateeka n'ebiragiro ebikufuga nga bwe munnansi tolyawo nti kyosalawo kyokola ki kyokola okwebereramu kyandibadde nti otegeera nti amateeka n'ebiragiro ebiriwo bw'obumenya ojja kuyita abantu abakwasiza amateeka abe nga bajja kumpi naawe ekyo okwebereramu kitegeeza nti olina okutegeera nti ab'amateeka sabanajja bagiyinza okutwala mu kkooti n'obuvunaanyizibwa buyinza okukusinga
okweberamu kitegeeza nti otegeera nti banantwala mu kooti ne gunsinga oba oliawo n'akalulu kembadde niko nyinza obutakakuba ng'oli mukomera okweberera muso abavubuka naddala bategeeza mu emiti emito tugafe emiti emito naye ate kigamba emiti emito gyegigumiza ekibira naye ate twabazze tuzze ku kibira ate nga tukola ki tutema kiteme kugumiza ki weewaawo awo wennyini afande wenjagala tutandikire afande mwawula mutya naddala ng'okwekalakasa okwaliwo ku Wednesday twalaba nti poliisi n'amagye mwavaayo ne mutandika kwegamba okuba amasasi mu bantu okola ki mwawula mutya omuntu ali mu kwekalakasa peacefully ne bano abali illegally abali mu kubba abantu abali mu kuteekawo roadblocks ezo ze mwakoze naddala mu tawuni twalaba abantu abali badduka peacefully nga bawanisa emikono they are running for their dear lives naye nga waliwo abalala mu bo abali mu kugenda nga pickpocketing looting here and there. How do you draw that line okulaba nti ono akirimu ono saalumanya obulamu bwe buyina kubeera nga busavingibwa instead of taking them at the same time? Njagala okutegeeza obulungi ezabadde riots kuba kyagwa bugwi ekyokugwa bugwi sagala tujja kukinyonyola ekyokugwa naye tutunuulire tewabaddewo bantu beekalakaasa mu peacefully kuba okimanyi nti okwekalakaasa okuli peaceful kulina process musaba ne babakiriyalinga waliwo process gyoyitamu polisi nogitegeeza nti bannange tugenda kukola tujja kubeera polisi neba protectinga okwekwefalakatakuwanibadde nti gogamba nti kuliki kuli peaceful nebakutegeereddwa naye togamba nti wabaddewo weekalakaasa naye otadde okumya omuliro mu kkubo ekiyinza okuvamu kitegeeza tovudde ku bulamu bw'abantu newali emmotoka nze navudde kakiri nazze waliwo baita ku 14 nga basazeeko oluguudo bakubye omuliro ebipiira enku zonna wabaddewo hardware omusajja balina emiti gya katuusi gye batunda nga bagijjeyo gyonna batadde mu kkubo bakola ki mu hardware yooli batadde mu kkubo bayokya eri ekikuba mpanga bakumyeyo omuliro awo wakati waliwo emmotoka wonna ezikwatiddwa awo kitegeeza n'abantu abalimu tebalina gye baddukira eno kuvumbu bwe guti tebalina gye balaga kitegeeza nti emu bwekwata omuliro abantu bonna abadde basobola okusaanawo tekyabadde awo okanza awo enalabye okuvaawo okutuuka ewaffe noyita ewaffe n'ogenda enkowe nawo nga basazeewo newakiso kajasimanyi tusobola kugamba nti wabaddewo abantu abademonstratinga peacefully ekituufu kiri nti abantu babadde kibajja mu luganda olutuufu okurayotinga babadde nga okwekalakaasa kuyinza okubaayo okwemirembe naye kino tekwabadde si mirembe so ogambye tudrowinga chaline eri abantu ababadde mu stratinga peacefully ne bana ababadde nga abolwokusatu n'olwokuna kibira nti abolwokusatu n'olwokuna si bantu bogamba nti babadde beekalakaasa mu mirembe tuyimiridde wano ku bizimbe tuwanise ebipande muto omuntu waffe si bwe kyabadde si bwate ate wadde ogamba nti kyaguddewo bugwi kyabadde kiteekerezakamera wano tusobola kaŋŋambe owa control anterewo ku bimuko naddala abantu babadde bookya ebipiira mu kkubo osobola be feeling eyo n'abantu abali batambula nga bawanisa emikono nga they are fearing for their life bali mu kudduka tusobole okutegeera abantu bano abatuufu abali mu kwekalakaasa abali mu riots abali mu kukola ebikyamu n'abatali bannayuganda abaze mu tawuni akedde ku makya najja mu tawuni okubaako kaafuna n'agenda okuddayo ba either n'afuna bullet wound omulala n'agwa mu kwekalakaasa bano abali mu kwekalakaasa bookya ebipiira bakuba n'abantu ne babakuba twalabye omukyalo omu bamukubye ekyuma we bakyamutemye okugulu ne batwala nga bamusitudde so things like that osobola okunteerako ku footage oyo tusobole okuba nga ate afande alaba kyetugezaako okuba nga twogera.
okwekalakaasa kusaanikidde ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Poliisi bwekutte esimbyewo ku ntebe enkulu y'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'emulango obutagoberera ebiragiro byassibwawo okutangira okusaasaana okw'ekirwadde ekya COVID-19. Olunaku olwaleero Honorable Kyagulanyi abadde ayingidde olunaku olwokusatu ng'ali mu bitundu ebya Busoga era okukwatibwa abadde ayolekera disitulikiti ey'Eruka okusinkana abalonzi be. Okukwata Kyagulanyi wabaddewo akavuŋŋaano ak'amaanyi era asoose okuwalira kyokka oluvannyuma poliisi emusinzizza amaanyi bwe batyo ne bamuyingiza akamotoka kaabwe kaabakuntumye ne bamulekeza e Nalufeenya. Ku poliisi e Nalufeenya poliisi era ezzeemu okugolekeza abawagizi be abadde bagiwondera kyokka era nayo ebasinzizza amaanyi ne bagobya omukka ogubalagala n'amasasi. Vale. Oluvannyuma poliisi eyisizza statement mwetegerezanga bwegudde ku Kyagulanyi omusango ogw'okujemera amateeka agasibwawo okutangira okusaasaana okw'ekirwadde kya COVID-19. Okukwatibwa kwa Kyagulanyi kwatonodde abantu mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okuvayo ne beekalakaasa era bano bakoze buli kika kya ffujjo omubadde okuggala ekibuga Kampala ng'obwedde abantu batambuza bigere. Mu Kampala poliisi gy'enaaga omubuto okumalawo abeekalakaasi mu katale k'ewa Kiseka abadde bakumye omuliro mu nguudo. Abeekalakaasi basaanikidde ekibuga kyonna mu paaka empya basenseddeyo mu paaka enkadde kw'oteeka n'ekitundu ekya Container Village era bakira bakubagana ne poliisi. Wakati mu ffujjo eringi erikoleddwa abantu abawerako balumiziddwa ate abala omukka ogubalagala gubazirisiza n'abamu okutomeza emmotoka. Ekibuga kyonna kyereddwa abakibaddemu balagiddwa okuba nga bakyamuka era bangi obwedda bakifuluma bawanise emikono mu kifo ewali sawa. Footage oyo nga bw'omulabye ekifaananyi kye mbadde njagala okulaga wewule abantu abo boolaba abawanisa emikono abatambula nga balabira ddala obulamu bugenda. Ab'amagye bakuba amasasi gayita mu bbanga here and there nga tebaawudde ani mutuufu ani mukyamu. Abantu abasinga okukkakana ne basustaininga bullet wounds. Yes. How do you draw that line? So that save Ugandans at the end of the day tetufiirwa okulaba nti tetufiirwa abantu bangi mu kwekalakaasa ate nga abasinga baate babirimu. Kituufu. Nandigambye nti bannayuganda bonna bakitegeere. Ekintu kibaako cost, kibaako omuwendo ebiseera ebisinga. Ogumunga muteekete ku munga sikola ki si muteeketeeke mumumu ku buzibu tufuna oba ku muwendo gutusasula nga waliwo embeera bwekyo by'ebintu ebyo obulamu bugenda abantu bafiira ebintu byabwe properties zononekebwa abantu emaali yaabwe laba ebyo Minister Council yabiteekamu sente nyingi nnyo yabiteekamu sente nnyo olaba nga ebiteeka ebyo so that's the cost. Ensonga lwaki bannayuganda bonna tulina okudizistinga okulaba nga tetukola tetunoonya nkyukakyuka ez'ekika bwe zityo. Otherwise ziri costly nnyo kiri costly nnyo kyannaku nnyo nti abantu baafudde abantu baalumiziddwa naye bizinesi z'abantu zaanonese naye ate era waliwo abagamba situlago
bakiyita ennaku zino struggle nga baagala ne mu luzungu nekifuka struggle yani badengezako okyogera struggle bakuba kizibu nnyo okwogera ti struggle tebeera bwetyo kunona abantu bobba boyimiriza bujja okunonyamu akalulu bwogamba nti bolwanirira binandirowoozezza abantu bojjako sente ku makubo bwogamba nti bweoyagala bakweyunga kuki struggle property zonooni beggwanga badde mutabani wange ngambye ssemateeka ndoza chapter ya 3 eyogera ku buvunaanyizibwa duties of a citizen mulimu ebintu bya government protect and preserve public property ogwo mulimu ssemateeka akuwa ngaffe bannayuganda ffenna okukuuma ebintu bya gavumenti ng'enguudo ng'ebizimbe ng'emmotoka eza gavumenti babadde bazoonoona emmotoka y'omulamuzi Mutonyi gye bakuba ne basaanyaawo nnyo ekini lwaki yandibadde bwekityo era mulimu ndoza party A egamba respect the rights and freedom of others naye bwevunaanyizibwa baffe nga bannayuganda olina eddembe eriwagira gweyagala maybe ofuna ne peaceful demonstration kuba ekkirizibwa naye okuwa ekitiibwa eddembe ly'abalala lyabuzeewo era nga kyabadde kyekisuubira mu mbeera bwekyo so ndowooza naffe bannayuganda naffe abali mu bannabyabufuzi kuba be basinga okukuma mu ebintu bino omuliro nga bakozesa ate abantu buulyawo n'abatamanyi kiki kitegeeza okubeera mukuba n'osanga omuntu nga yebye ne struggle ayinza obba nga tamanyi kyekitegeeza naye nga yali mu kkubo yakuba ebipiira ate nga bwe ngambye nti nenye bannabyabufuzi tulowooza nti bino byabadde biteeketeeke olw'ensonga simanyi bamwalabye ku kamera fe ababeera ku kamera tulaba ekigenda mu maaso waliwo emmotoka 2 zina zirabyeko n'amaaso gange ku kamera nga zidistributinga ebipiira bayisaze ekawempe wekwata sebe bati wepa emmotoka nezisimbula oba emipiira nga weebuuza emipiira gino bagijjewa ne bajuza emmotoka nga kuliko abavubuka 6 abatambulirako bayisasadde ekawempe eno katooke ne bakkirira ne badda enansana bateeka mu ssente wali abantu wali abavubuka bagala nnyo okutagitinga fusegiza boda ne bateekawo ne bakoleeza ne bagamba mugusustaining mugende maaso n'okukola ki ne bavaawo ne bateeka amafuta ne bagenda nga batambula ng'olaba nti ekintu kino kiteeketeeke kaakati ng'ebitongole ebikuuma ddembe tetusobola kugamba nti tuzingire emikono waliwo yambuuzizza tegi emirimu si zammwe mwe abasirikale mujja mutya nawe ekyokulabirako namuwadde ekyokulabirako tebaba tuwadde kale mugamba nti tulina kukuuma ggwanga era kyokka kyeboogera ti ensalo z'eggwanga naye ate omulimu ogulala ogamba nti n'okukolagana ne civil authority waba waguddewo akabenje konna oba obwetaavu okubanga tukwasiza wamu tebakyogera baga mulina kukuuma nsalo za ggwanga mulina kukuuma nsalo za ggwanga naye ensalo z'eggwanga tunazikuuma kuba ku nsalo y'eggwanga tubeerayo okusobola okukuuma abantu abali munda mu ggwanga kati abali mu ggwanga babanga bali nga tebali secure sobola kugamba nti obeere kuki okuuma ebooda no abantu boyina osekiwali nga be bano gwe mulimu omukulu ennyo so ndowooza okuvaakwayo kwaffe kwatereezezza embeera mangu actually afande onzijukiza n'ekibuuzo nti n'abannayuganda abasinga beebuuza nti amagye has the army taken over the police force because bwe tulaba nti twandirowoozezza nti gino mirimu gya poliisi because be bali charged n'okulaba nti ebintu babeera bakuuma abantu n'ebintu byabwe within naddala keep law and order amagye ga taking over so quickly wewabaawo akantu things like that amagye ga taking over is the police losing its responsibilities? It's not. Police was in the front. Police were yabadde mu maaso nga yekulembedde. Other agents, not only the army, other security agencies zonna supporting ki police. Olwo ebitongole ebitali bya security ninga bivaayo, Red Cross evaayo. Ebabadde ewaffe abantu abali injadi abagudde mu minyanga badduka abafunitia kazi bafuna obuzibu bonna bakola ki bavaayo. So olwo n'abantu basekinoomu bannayuganda abaagala emirembe bagamba nti afande bakubira akasimu afande wano kiri bwe kiti afande wano bakuba emmotoka bwe bati afande wano bakuba omuliro so noza buvunaanyizibwa bwaffe ffenna naye ate ffe ebitongole ebikuumaddembe guno gwe mulimu gwaffe kati bwe tuba nga tusobola kuvaayo mu mbeera bwe tunaavaayo ddi bannayuganda babakuba mwalabye ku TV abavubuka
nga bakuba bannayuganda babakuba amayinja amanene babakuba balina embazzi kati bwe tutavaayo mu mbeera eno tuba tunaavaayo ddi ekiseera ekituufu kyennyini okuba nga tukola ki tuvaayo kyogamba nti ono akola bw'ati ono naakola bw'ati tulowooza nti mu mbeera bwetu nga mulimu okusevinga obulamu bwa bannayuganda kiba kikyakola apande ekintu ekisinga ffe okututiisa naddala kati ba civilians okulaba nti security forces are shooting directly into the masses n'ogenda okulaba nti amasasi gagenda because abantu abasasinize bulletins afande that is where we feel insecure nti in case of anything police n'amagye bajja kujja batandika okukuba amasasi twali mu town ku Wednesday ng'owulira amasasi getoloola here look at that that's very good look at that is that deliberate ekyo kyekimotoka kyewabadde ogamba waliwo n'ekirala ekirala ekiwanvu ennyo zo temwakirabye kiwanvu ennyo olaba abo bateeketeeke abateeketeeke bavaawo ne bagenda owala ne batikka obalaba ekirabika nti kyali bakiteekateeka bifonti mu mbeera bweti nti omuntu ayinza okubira munne kati tutandise mukolo mulimu kubanga nze ndowooza n'abadistributing ebipiira abo bayinza okuba be bamu abakola illegal road blocks ne batandika okubbako abantu ebintu byabwe babirimu byonna bonna babirimu biteeketeeke afande when do you use reasonable force police ekikozesa nnyo nti twakozeseza reasonable force okulaba nti tuze embeera mu nteeko ndowooza ebitongole gavumenti n'ebitongole byayo biri okuma bannayuganda lwakubanga ngambye nti mu mbeera bweti kino ekintu kirina kosti yakyo byebimu ku ebyo byetukoze eki betulabye nti abantu babakubye tya gaasi waliwo bayita naalumanya ne saalumanya era oludde nga omwogezi wa poliisi Fred Enanga ngagamba tugenda kukendeza tya gaasi tubeere ne batuni kuba nti batuni osobola okupinpointinga nti gundi ono yali mufujjo ono yali mufujjo obuzibu bwakyo kyate akola effujjo akola ki adduka mantu asobola kukkiriza kola ki kumusemberera naye era simanyi oba waliwo omuntu yakubiddwa essasi deliberate ogamba nti kankuba ono kankuba oli ebiseera ebisinga mu kavuyo bwe mutyo olumu mubaamu stray bullets n'okuba amasasi mu bbanga n'okuba nga obadde sese nekwaki nerikwata omuntu ekituluma naffe ekituluma nga bannayuganda kuba omulimu gwaffe kubakuuma naye ate senga embeera eyo yagenze mu maaso abayaaye ne bateekinga over abatemu ne bateekinga over ate bannayuganda bandifudde bangi oba oliawo yes okusinga kwekyo kyannaku nti tulina obulamu obwagenze kiruma kuba bano bannyinaffe baganda baffe tuli omuntu omu poliisi n'amagye baŋŋambe ab'ebyokwerinda do you feel sorry mu mbeera bwezi oba muwulira nga nammwe mutiddemu embeera bweti webeebaluseewo kubanga tulabye the other day twalaba omusirikale eyali alonda ekipiira ku kkuba omusirikale omukyala omuntu n'ava eri emabega n'amukuba ennyondo actually yesterday nawulidde Fred Enanga ng'agamba nti yakwatiddwa n'amukuba ennyondo ku mutwe and then this other one banne ne bajja okumusevinga do you feel that your lives are also in danger? Of course in a way. Our lives are in danger kuba they confront us baba bakuba omuntu wa bulijjo atambula obutambuzi ate gwe abastopinga kiba kitya omusirikale waffe yafudde ate muno mu Lubaga division bamukubye n'afa so naffe tetuli ati abantu ati kikulaga n'abantu actually oyo omusirikale nawuliddeko abagamba mbu ate yakubye omuntu amasasi mbu ate banne bennyini be bamasa no omusirikale omwana balwanidde omuvubuka yamugyeko emundu omuvubuka civilian siva yafuna ku training kifuna yafudde yamuseeka emundu n'amukuba naye komanda we yabadde kumpi komanda w'omusirikale ono yabadde kumpi n'amukuba ng'alina emundu otherwise yabadde asobola okuba abasirikale abalala bangi nnyo oba oliawo niye omwana yafudde so omuntu atalina abali bold enough okuconfrontinga omuntu alina emundu okugirwanyisa omusirikale ndoza yesu traininze nnyo okulaba nga
tamukuba unfortunately oli namusinga namujjako emmundu era naye namukola ki namukuba obulamu bwe ne bugenda so olaba omusirikale oyo eyabadde agezaako okutereeza ekkubo omuntu namubeeri namukuba ennyondo look at that namukuba ennyondo kwegamba eno abantu tekibalaganamu abasirikale nti maybe abantu beekyaye naye nga weekyayira ku ki waki wandyekyawe okutuuka awo kuba obuvunaanyizibwa bwa state obusooka kukuma bantu na bintu byabwe n'okuteekawo embeera abantu okusobola okukola emirimu gyabwe nga tebakubiddwa ku mikono egikkirizibwa mu mateeka nendooza nti bwe tuba ne environment bwetyo twandibadde tutandikira okukola bye tukola byonna byonna nti tuli secuwa tulina emirembe tukola emirimu gyaffe nga teyatukubye ku mikono ndoza kikyandibadde kisinga obulungi waliwo yaŋŋambye mukwano gwange nkubidde Habibu Musa Semakula munnamawulire naŋŋamba nti tulowooza nti abavubuka bali frustrated temubafuddeeko basomye balina degree naye tebalina mirimu olowooza si kyekidrivinga neŋŋamba nti omuvubuka kizo bbanga kituufu naye omuvubuka wotuuka n'osoma emyaka eyo gy'osoma ndooza giba 17 paka diguli esooka nova ku university naawe nga tulina kyogamba nti ŋŋenda kuyiiya kino mukimanyi bulungi yes olowooza abantu bonna abasoma bakolera gavumenti tebakolera gavumenti ndooza tulina okuvaawo alugamba nti affena tetulina kubeera muki mu gavumenti nze ŋŋendaawo neŋŋamba nti singa oba oli awo si buweereza ti wonna wempumulira mu magye ku myaka gyange nina kyensobola okutandika era abavubuka mbasaba mutandike temulowooza nnyo mu gavumenti obuvunaanyizibwa bwayo kuteekawo mbeera etuwa ddembe na mirembe n'ebyetaagisa ng'enguudo amasannyalaze tusobole okukola emirimu gyaffe abasobogamba nti gavumenti yenfuddeeko gavumenti enakola kyokusinga okuprotectinga n'okuteekawo amakubo gwosobola okukozesa okubanga weebeezaawo ndoza bwebuvunaanyizibwa bwa gavumenti obwo that's true mwenga security forces abakuumaddembe ababeera on the front line ebintu bino ebituukawo ensonga y'okuba nti abavubuka beekyayi naddala abavubuka kubanga ebintu bino biba mu bavubuka naddala in town areas mwosanga nti it has a higher concentration of the youth ate nga abasinga bali unskilled kaŋŋambe nti osanga omuntu bakola mmere ya leero wajja mu tawuni nava ewaka najja mu tawuni n'afuna ekyokukola n'afuna zagenda okulya for that day n'amala n'akomawo just like that temufunamu okusoomoozebwa nti oba oli awo kyandireetedde n'ebitongole ebikuumaddembe okwengeejinga bekikwatako okulaba nti baharmonizinga engeri abantu gye bawangaaliramu mu bulamu obwa bulijjo so that at the end of the day mwenga mwe kibawewulako kubeera nga obulamu bwabwe nammwe bubeera mu matega at the end of the day kituufu kyoyogera naffe tulina obuvunaanyizibwa tuvulaba nti patriotism club ekulirwa brigadier general Mwesigye egenda mu bavubuka mu masomero okulaba nga esomesa sirowooza nti omwana ayise mu program bwetyo ekulirwa UPDF jeno ti ayinza okwokya emmotoka ya munne ayinza okwokya oluguudo lwamanya nti lwakosinga sente nyingi ayinza okwolona mmotoka ya gavumenti yamanya nti oba kitaawe waye batasasula mu kusolo nti yagulwa ku musolo ogwa kitaawe kati buli omu aplayinga part naye naffe ffenna bannayuganda si basirikale ffenna tulina okuplayinga role one from the family okuva mu family wansi nagamba ekawakiso nabyo abaana bamyaka 13 11 12 nabo nga bakasuka amayinja kati waligamenti abaana abato kitegeeza nti one family zina issues tigwe omwana wo muto muzadde oli waliwo abuvunaanyizibwako akuvaako atya omwana n'akuvaako n'agenda nala nikukasuka amayinja n'atya ng'ali boodi omwana mu myaka egyo ng'ali boodi okukasuka amayinja nga n'abasasi bagakuba mu bbanga edda ffe twawuliranga amasasi n'oliwo essasi osooka nakugwa wansi mugamba bannange ki ekirala abantu n'engoye bazoononeranga naye kati olaba nga abantu bali boodi so ffenna institutions nyingi family tulina ekyokukola amasomero kuba abaana baffe bamala ebiseera bingi nnyo mu masomero ndooza abasomesa ng'ojje kugamba nti ono omwana ayise okubala n'Olungereza tulina okusomesa abaana obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abatuuze
tubasomese ku ssemateeka badde nkusomesa laba ku chapter 3 eno egamba nti duties of a citizen mwategeere ti one olina eddembe eryo naye olina okuwa ekitiibwa eddembe ly'abalala kyolina okuprotectinga ebintu by'eggwanga ng'enguudo ng'ebyo byabadde byolondekeddwa so the role si yaffe ffekka ffenna tulina okukola obuvunaanyizibwa okulaba nga tukuza abaana ab'obuvunaanyizibwa ze bwe nali ngenda ku university kyogerako nnyo taata wange mwebaza yaŋŋamba mwana yava mu kyalo nga kyazze okuŋŋamba mwana wange ogenda kusoma ku university ogenze kusoma naye twetabanga mu bujagalalo era bwe butandikanga ng'okomayo neewaffe kolabanga omuzadde up to now kyakijjukira agezaako ku directinga mukube so ffenna mu level yonna gye muliko abaana mubenga tuba directinga nti kino kikolebwa kino kikolebwa tubasuulawo netugenda mu kibuga tupakasa yes tugenda tulina okupakasa naye abaana bano kuba yeggwanga ejja yeggwanga erigenda okujja isinabitebo awo wenyini afande Katamba tugendagendako mu break naye tukomawo era tujja kwongera okutunuulira ensonga ya yokubeera nti abasirikale bonna mu ggwanga abakuuma ddembe baharmonizinga batya relationship yabwe n'abannayuganda abantu aba bulijjo naddala nga tuli mu kalulu kano oba nga twetegekera okulonda okwa 2021 maasoko tujja kuba tuwuliriza omulamuzi byabakama oba akulira akakiiko ak'ebyokulonda alina bye yayogedde ku nsonga eyo nabyo tusobola okuba nga ate tubuuliza katukomewo. Weewaawo weewale nnyo kubanga ate okyali ku program The Dialogue tugenda ku maaso vaka saa 6 era nga tukyatunuulira ensonga y'okwekalakaasa okwaliwo olunaku olwa Wednesday ne Thursday bannayuganda ate abasinga bwe bavaayo ne balusuulamu akaba ne bafiirwa obulamu bwabwe mu kwekalakaasa abasinga nga abamu baali tebabirinamu andine afande Birari Katamba era ng'ono agezaako okutunnyonnyola ensonga zino ne lwaki security agencies ezisinga oba bakozesa eryanyi eriyitiridde okubanga bagumbulula bannayuganda. Afande wetubadde tunagenda mu break obadde ongezaako okunnyonnyola engeri gye muyambamu abavubuka naddala okusobola okuchanginga mindset yaabwe because tuyina engombe eriwo nti abantu abasinga kati nga owulira bagamba gavumenti etuyambe abantu waliwo abantu be bayambulira mu kibuga omukyala oyo singa akafute jako kontre kaina ne katuterako omukyala yali yakera ku makya n'alonda olugoye lwonna lwe yayagala mu wardrobe ye n'alwambala okwekalakasa we kwabalukawo omukyala ne bamwambula n'atambula bukunya. Is this the kind of Uganda we want to see in future? Nga abantu babambulira on the streets omuntu waliwo omwami yakaba n'okukaaba amaziga namulaba in some video yali afunye capital we n'agenda n'agula amagi n'amu investinga mu magi atandike business y'okutunda amagi that very day capital ye yonna yaggwawo kubanga baamuyingirira gonna amagi ne gaatika buli kimu kyonna the gentleman was crying ng'akaaba amaziga amayitirivu. Is this the country we want to see? Afande, musobola kuyamba mutya bannayuganda nga temukozeseza lyanyi lingi okuzza oba ngambe okuzza security ng'omuntu amanyi nti kati eggwanga tebenkevu kubanga tetwagala kufa. Tiyagala kufa alinga naffe tulina ku much as we appreciate ojasanga nti bannayuganda basiima nnyo emirimu gy'abakuumaddembe eryanyi eriyitiridde saga twesubye ku bakuumaddembe nnyo kuba abakuumaddembe bagenda okujja wabaawo embeera esobola okubeerayo abasirikale baffe tobalaba mu kaseera nga bali ku stress bali bwe bati balawuna mu mbeera bwetyo waliwo embeera esooka okubeerawo then basooka bakola ki bajja era deployment zikolebwa okusinziira n'ekyo ekiriwo mu mbeera yabaddewo eyo nga yeetaagisa deployment bwekyo. Abasirikale nagambye nakyogedde kino ti roolo yaffe tulina emirimu egituweebwa
tetusobola kugamba nti ffe ate tulina yes bwe tuba nga kitusobodde tukikola okugana abavubuka naye buvunaanyizibwa bwa munnayuganda yonna okulaba nga tufuna abantu abanaatwala uganda mu maaso noza gavumenti erina kyekoze naye bwe tuba twogera tetubyogerako for example okusomesa abantu nze nkyapulukiro ngamba nti tuleddewo UPE is one way ngamba nti omwana asoma lwakuba tulina okutegeera omwana asoma biki otherwise nalowooza nti mu curriculum yaffe mwali baddemu ebiraga kosi y'ebintu bwebito ti abantu basobola batya okwennyonnyolako nga tebakozesezza kwekalakaasa okw'ekika ekyo okw'obukambwe okutuusa exactly nga tewabaddewo omusaayi tulowooza nti tosobola kutuusa ddoboozi lyo nga tobbye obanga nga tozibye ekkubo nga tokumya ebipiira yalowooza kiri genuine ne bwebanga alitugambe nti olina eddoboozi lyeyagala okutuusa mu mbeera bwetyo aye lwaki oyingira mu kizimbe kya munno ogya esimu ye lwaki bizinesi ya munno ogiyingira capital gyonooni lwaki oli omusaba ssente omugjako ssente kitegeeza n'ebigenderwa biki birala tebitegeerekeka afande wayogedde ku musirikale wammwe eyafudde LDUs bannayuganda omanyi bazanga baba blaminga nnyo nti balina training emala we hear they take 6 months for training ate najja nakwata emundu nabeera on the front line just like omusirikale abadde mu training for a long time mubawa training emala okulaba nti bamanaginga obujagalalo nga buno yes ekisooka nti eggye lya UPDF eryatandika nga NRA omusingi gwalyo musingi gwa kuweereza bantu yebaita tulina era ideology yalwo bagira is a pro people ideology mwanayinki yalakkiriza nkuweeko akagero konna kagera kusika lugero ekyaliyo mu byafaayo bya NRA omu ku balwanyi ba NRA eyayitibwanga Zabuloni yagenda mu nsiko eyo n'anywa omwenge yagenda gyeyagenda n'anywa omwenge n'interacte n'abanayinki in the end yayena emundu natta omukyala n'omwami nga under the influence of alcohol bannayuganda ne balinda baali mu nsiko eyo ne balinda ki ekigenda okuddako high command neetuula omwami ono ne bamuteeka mu kooti Zabuloni bamuteeka mu kooti ey'amagye mu nsiko wali kooti yaliyo kooti yatuulanga kakati abamu ne batandika omuwuliza nti yabadde alina omwenge abadde anywedde omwenge therefore tusobola mukyajinga mada olwokuba abadde ne influence ya alcohol chairman high command yali president waffe Kajja Yoweri Kaguta Museveni n'abuuza katukyajinge mwenge gwe tubateeka mu kooti tukole tutya ng'abantu ebweru balinze ekiva muki mu kooti ababulijjo yes era mu nkomerero kyasalwawo Zabuloni ateekebwe kalabba atibwe kuba yali assa abantu era omusango nenkola ki negumusinga era okuva olwo abantu batandika okutegeera nti nejje lyanjawulo olw'ensonga nti okusooka amagye agaasooka nga omusirikale okutta omuntu kya bulijjo nga tekyesiwaza gwe emyaka gikyali mito wali tonnazaalibwa ndowooza ebiseera ebyo naye nga tekyesiwaza ekitegeeza nti singa baamusonyiwa n'omulala yandizeeyo nanywa omwenge n'akola ekyo era obuwagizi abwebawa abantu babawa NRA abantu ba bulijjo incident eyo yali y'amaanyi nnyo kuba abantu bagamba bano banjawulo n'omusirikale agambwako bazze kutukuuma ne bawa NRA emmere ne babawa ebibira mwe beekwekanga ne babawa nga amawulire ne babawa abaana abakola ki abayingira amagye ne manpower exactly so omusingi ogwo gwazimbibwa ogwajje wa NRA eryafuka UPDF nga jje lyaki ly'abantu so abantu bawa nnyo ekitiibwa mu mbeera yonna yes gwe musingi gwaffe era omusirikale waffe ne mu mbeera eza bulijjo ti omusirikale waffe yenna bw'akola ensobi tumutwala mu kooti tumukyajinga naddala kati nga abadde bashootinga abantu naddala those key elements ababadde nga mumanya nti ono yakubye omuntu what do you do next because tuyinza kuva ffe tetumanya what has exactly happened nti omusirikale ono bw'ati yakubye amasasi mu bantu natta omuntu era
normally atugamba agenda kubanga charge. What happens next? Ebiseera ebisinga mu mbeera bwezityo sirowooza nti twafunyeyo omusigala agamba nti kankuba ono ku nnyama kankuba ono ku nnyama. Ebiseera ebisinga ziba strabless mu mbeera bwetyo. Olabye akavuyo akabaddewo, olaba ono ali eno ono adduka eno, abantu bashuutinga, abantu batadde ebikubo bagezaako okuggulawo amakubo abantu basobole okutambula. So mu confusion eyo ebiseera ebisinga ensobi zikola ki zikolebwamu. Oba lumu nze bwe nali nkula wano nga NRA bwe yali eyingira Kampala nali nina emyaka 9 nali mu kibuga wano kodi Kampala awo. Essasi nali siraba ku ssasi nga ngawulira buwulizi. Essasi lyajja ne ligwa ku seminti we twali tutudde. Nelizina bweti nelizina neryetoololwa nnyo. Musajja bamukyanga mutera najja n'alinnyako bw'ati. Nga tetumanya ashuutinze avuddewa oba wa twawuliranga amasasi. Nga kitegeeza singa lyasanga omuntu. Mukama yayamba tiryagwa kuki ku seminti lyalisobola okutta omuntu. So ffe abamenye emasasi kibaawo essasi ne lijja nga tuli intentinze nti ogenda kuba ono nelikola ki nelikuba naddala nga abantu bangi nga bwe babadde mu mbeera bwetyo. Naye nga bwe kisangibwa nti deliberate no yakubye omuntu ng'ali talina kumukuba akyajingibwa. Tuli strict nnyo ku mateeka gaffe nnyo naddala discipline n'obulamu bw'abantu kuba bwe tulina okukola ki okuuma. Afande twalabyeko abasirikale abadde n'emundu nga bali mu civilian clothes. Yes. Era abantu abasinga badde bagamba nti bantu ba bulijjo ate balina emundu. Yes. Babadde bangi nnyo ku street naddala side ze Kalere eyo Kawempe nga bangi. Eyo ba LDUs oba bamagye o police. Ekisooka kyolina okutegeera tulina ebitongole ebikuumaddembe bingi. Ebirina uniform n'ebitalina uniform. Ekyokubiri nga nebimanyikiddwa nga crime intelligence police tebambala uniform. CID crime investigation tebambala uniform. So ate mu mbeera bweti nze nkugambye ndowooza nkuwa ekyokulabirako ekyanke ennyini. Bino byabaddewo nabadde mutu abasirikale ffe baddewo ku refresher training. Aba LDU. Era ndowooza babadde bakola bulungi nnyo before this. Even after this subira tebagenda kuba balungi balina enjawulo y'amaanyi kuba okuva twabazaayo badde nfuna reports gagamba abasirikale bamwe bakyusizza balungi that refresher training we gave them. So I was in class. Nebyo byaguddewo ne bagamba bakusubya amakubo waliwo mukama waffe Brigadier General Biryabalema ye mumyuka wa General Kawago gwe mmanyi obulungi mukwano gwammwe yaŋŋambye bugambi Katamba jangu basibye ekkubo abasirikale baabo pick your gun mugende mukole ki mugulewe kuba abantu bakole ki batambule. So mu mbeera kyemugezaako kugamba nti mu mbeera ey'amangu tolinda gamba nti bannange uniform yange nagirese n'amasuba ate wa side walabye omukyala osiside ow'Ekaleerwe kuba nabo baba threatened. Embeera yabadde yakusasa bannayuganda tugamba nti kanyambala uniform tingene ensolo nsooke mutaase munnayuganda wooli okola ki womutaasiza ekikulu nti omanye ekyokukola intention nnungi zakutaasa bulamu kyekyabaddewo. Naye kirungi nze nasanyuse nti embeera yaze mu nteeko mu nnaku 2 zokka yabaddewo omaze okukola ki okudda mu nteeko. Abagamba nti amagye ne poliisi byavuddeyo n'amaanyi ndowooza amaanyi gabadde geetaagisa. Bw'otagirayo maanyi awo nga bano nabwo Abannayuganda buli mu katyabaga oba n'ogajjayo ddi. Wow. Actually, Minister of Security General Eric Mwine yagambye nti yabuziddwa ku nsonga ya plain clothes soldiers. Yagambye nti abantu we bakyusa tactics. Nawe okyusa tactics. So generally meaning nti the security forces are ready to engage any kind of threat. Nange kyenjagala okwongerako ku ekyo tewaki omuntu yandifuddeyo nnyo ku muntu agimalawo obuzibu ayambadde atya okusinga obuzibu. No, it creates fear in society. Abantu okubeera n'omuntu ng'ayambadde engoye za bulijjo ogenda okulaba before you know it nga they are pulling out a gun. Naye omuntu azze kukola ki? Ekikulu nti omuntu ono tashootinga ku muntu gwatalina kukola ki? Kushootinga azze kuprotectinga abantu. Wangambye nti olabye abantu nga bava mu kizimbe nga bawanise emikono. Kitegeeza abantu abalina okuba protectinga bafune we bakola ki? We bayitira. Tekyabadde gamba nti babadde mu buwambe. Abantu be bavuddeyo ne bagamba ffe tulina mutawaana tuli mu bizinesi zaffe tuyitawo buyisi. So
ndowooza nti omuntu kyayambala kirungi okuba omuntu akuba identified naye mu mbeera bweki eya emergency bwe nalowooza nti emergency kuba kyabaddewo nti twategeeza nti twali tupulaninga okujja ku street okumalawo obujagalalo buno omuntu yenna ajja nga ze intention za kutaasa bannayuganda oba ayambadde ovulo oba ayambadde atya tulaba intentions zeki azze kutaasa then we welcome them. Actually, afande mu kalulu kano ketulimu ketusuubira nti kekalese ne buno obujagalalo bwonna bannayuganda many are living in fear. Security forces ziri ready to engage until the last day because tulaba nti going forward it seems like it will be even more violent. Okusanga abantu nti ojja kusanga oba oli awo oba okwekalakasa kweyongere wabeewo fear within the population. Security forces zetegeze zitya? Security forces amawanga gonna gateekawo ebitongole ebikuuma ddembe n'obutebenkevu. Era lwaki babiteekawo? Kwengwenjinga situations bweziti. Gwe mulimu gwa bitongole ebikuuma ddembe n'obutebenkevu. Kulaba nga wabeerawo embeera bweti waliwo a group waliwo abantu waliwo state agencies zisobola okujja nezigamba nti embeera tirina kubeera bweti. Tulina okuprotectinga abantu. So amagye police n'ebitongole ebikuuma ddembe ebirala byonna suubira nti biri ready okukuuma bannayuganda mu beewagumu tujja kubakuuma mu mbeera yonna okulaba nga muyita mu mbeera eno tuyita mu mbeera eno ey'ebyobufuzi ate tulina okukitegeera ti bino byakaseera okulonda kwa kaseera tusobola kugamba nti omalewo ebizimbe okuba omuliro ku petrol station nga bebapulaninga olw'okuba oyagala kuleba mukulembeze obala mukulembeze ekyo nosanga livuddewo bagambe nti katubyoke tunazimba Uganda empyo nogizimbira ku ebbanga kyokuzimba eno. So nsuubira nti tuba twagale nga tulekamu oba twagale nga tumanye ekkomo lyaffe ng'eddembe ly'abantu abalala tetuliyingirira. Abakuumaddembe muwulira nti muli stretched somehow okuharmonizinga amateeka ga COVID n'okukuuma bannayuganda kubanga kati people have to abantu bannabyabufuzi bali mukunga abantu bajje bawulirize message yaabwe in that ne babeera nga amateeka ga COVID-19 babeera baba tebagatuukiriza bulungi. So ne wajjawo scafe eyo ebitongole ebikuumaddembe tebiri overstretched in this situation. Nga sinagenda kuba tuba overstretched or not nandirowoozezza tetuli bannabyabufuzi tetuyingira mu byabufuzi naye tubitegeera naye nze mu kutegeera okwange nandirowoozezza nti abantu kansooke nkuba ekyokulabirako then nze ku kino ti omuvubuka bw'aba si mufumu wataninawasa ng'ayagala omukyala ane neeyisa gye yeeyisaamu ennungi tubikkane ku mpisa zaffe embi nebikako bw'aba baleeta natandika okunaaba baleeta golola nolaba nti mbagamba omuvubuka oyo wansa tuyinza omuwa muwala waffe zonna abakyala babikola ti omukyala ng'atuukiddwa okufumbirwa era bagamba wayisa tuyambala bwoti olaba oti envi tozikola bwoti olabike eri abantu nti oyinza okuba omukyala omuki omulungi obeera ku katale. Yes, very good. Nalowoozeza nti nabefuzi bandibadde tibaliganyuddwa nnyo mu mbeera eriwo nga bagoberedde ebiragiro ebyabateeka bagamba nti naffe electoral commission natuwa ebiragiro bino era tugenda biteeka mu nkola ne balaga abantu ekifaananyi ekirungi naga omwana ono omusajja ono owakkala eno n'eno alabika anaavaaba omulamwa olw'ensonga nti amateeka agaateekebwawo mwana wattu ye agagoberedde alumirirwa bannansi abantu babalaba naye gwe mukyala ayagala okufumbirwa naye gwe bweyisanga bwolaba ku kyalo muvubuka akyala basobola okugamba nti kangene n'oli ayeyisa bw'ati taliyo. So nsuubira nti kiba kirungi nnyo ne tweyisa mu neeyisa egwa abantu essuubi nti bano baba bakolebwa ekyalo kyaffe tuba tukiwadde ono kikuuma oba okikulembera ajja kuba mulungi okusinza ku kyetulabyeko naye bwe tusindika ekyennyume kyekyo nza kiba kyonoona ffe ate okusinga. So era ntegeeza nnyo abantu okugoberera amateeka kiri cost effective okusinga obutagoberera ti kosi y'obutagoberera amateeka na biragiro eba nnene nnyo
kigamba nnyo abavubuka nga bagamba nti mukole bwe muti abavubuka bankwera nnyo amasimu afande bodaboda nge bagikutte sina helmet gamba kati lwaki obeera na helmet kati bagikutte olunaku lulamba tugenda kukola singa ogula helmet oba oliawo tikyakoze eki tebyandibaddewo so fera twetunde mu neetunde ennungi nga tetutadde Uganda ne bannayuganda mu bulabe. Ensonga z'akalulu Electoral Commission era yavuddeyo netegeeza nti tegenda kuyimirizaamu kalulu wadde ebyo byonna nga byetoololera kukwatibwa kwa Robert Kyagulanyi. Abamu ku ba presidential candidates omuli Lieutenant General Henry Tumukunde, omuli Mugisha Muntu wa Alliance for National Transformation, Norbert Mao wa DP n'abalala beegasse ne bagamba nti oba oliawo balina okutuula ku tebo ne basobola okuharmonizinga embeera n'okulaba nti bannayuganda bagenda mu kalulu ng'obulamu bwabwe buli bulungi era abasinga bayimiriza campaigns zaabwe. Electoral Commission negamba nti batambulira balina timeline gye balina okumitinga according to amateeka g'okutegeka ebyokulonda era omulamuzi Simon Byabakama yavuddeyo ensonga eno n'aginnyonnyolako bulungi era njagala tusooke tugende ewa omulamuzi era nga yakulira akakiiko ak'ebyokulonda sobole okuba nga tweyongera okutegeera kubanga ye akakasa nti akalulu kano kajja kubeerayo era ebintu ebirimu ebyetoololera mu kwagala okukayimiriza okwagala okuteekawo embeera n'eremesa akalulu nti ebyo byonna byappa. Yakafuna mawulire nti candidate waffe mwami Robert Sentamu Kyagulanyi kooti emajjerezebwa mwadde beiro mbadde musaba nti ekisooka kyali candidate njagala mutegeeza kyali candidate ekyokubiri nti afube nnyo okulaba nti agoberera ebiragiro kakiiko k'ebyokulonda kebyateekawo naddala okutangira okwatibwa ekirwadde kino kya COVID-19 n'abawagizi okwatibwa ekirwadde ekyo. Ekyokusatu nti afube nnyo okulaba nti agondera amateeka ekyo kwegamba bwe abaana akoze kintu ekyo omundowooza yange siraba lwaki asanga obuzibu okutambuza kampeyini ye era tujja nga bwe twabadde mu kuteesa ekitongole kya poliisi olunaku lw'eggulo twagala tugyewo embeera eleetawo akacyankalano abantu okweraliikirira abantu okutandika okutya nti weewaawa okulonda kuno tekujja kubeerawo oba tekujja kubeera kwerufu oba kwa bwenkanya. Njaga ffe tulina obuvunaanyizibwa bannayuganda okulaba nti eggwanga lyaffe lisigala lirina emirembe lirina obutebenkevu ate nga litambulira mu puroguramu zaffe zetulina ng'abantu ba bulijjo ezituyimirizaawo mu bizinesi zaffe mu makolero mu maofiisi mu ndimiro buli kimu kyonna kitukola okulaba nti tusobola okuimpuruvinga obulamu bwaffe n'okwekulakulanya. N'olwekyo nsaba si mwami Kyagulanyi yekka naye ne bakandidesi bonna nti mujjukire nti tuli mu okulonda kuno kuli wakati okulwanyisa ekirwadde batugamba nti kyeyongedde amaanyi ate ekirwadde kino kisaasana olwokuba nti abantu tebafaayo ogoberera oba tebafuddeeyo ogoberera ebiragiro by'ekitongole ky'obulamu. Naye n'okutwalira wamu bannayuganda ekibuuzo kiri nti bwe batwagala eggwanga lyaffe litambule nga lisigala lirya mirembe buli omu alina obuvunaanyizibwa okuleetawo embeera ereetawo emirembe mu bitundu byaffe byonna mu ggwanga. Ekyokubiri yadde ng'oli munyiivu ku nsonga yonna toolaga obunyiivu bwo ng'omenya amateeka tolaga obunyiivu bwo ng'oyonoona ebintu bya munno tolaga obunyiivu bwo nga obba bintu bya kubanga wabanga waliwo ebintu nyalabye ku TV kana bamuyita tricycle
uno butambuza soda ku emipiira 3 oli bamba abadde ndowooza gitwala abantu ne bakagwamu konna ng'atunulira nekyakola kwegamba empisa bwezityo tezitwala enkola ya demokrasiya mu ggwanga lyaffe mu ngeri gye tulina ogitwalamu. Bagamba nti bo ebyokwesimba bagenda bivaamu. Mbadde mbasaba nti okusooka siraba lwaki bagamba nti bagenda kuvaamu mu byokulonda. Yes, wabaddewo ensonga nga bwe tuzze tulaba ennaku ezebbiri eziyiseeko wanemabega n'ekibuuzo kiri nti ensonga ezo ziriwo tusobola oziteesako ne tuzimala oba nedda. Bwe bazikwata kubanga basinga obungi beekwasa ekitongole kya poliisi oba ebitongole by'okwerinda, ffe nga kakiiko we have taken that up. Tukutte ensonga eyo tugamba nti poliisi kandidate yenna bw'abanga agondera ebiragiro ebyokwekuuma ku bulwadde, bw'aba agondera ebiragiro by'akakiiko ke byokulonda ke bateekawo ng'agenda mu kifo kiyalaga oba kiyabuukinga tiwagenda okukubira campaign meeting ye, lwaki mu mugaano ogendayo? It's not good. Si kituufu, si kirungi ogaana omuntu ogenda mu kifo egindi ate nga yamaze otutegeeza nti olunaku olwo agenda kubeera mu kifo ebintu ekikulu mu byonna. In my view, if I can say it in English, we should avoid any conduct that creates tension, that creates an atmosphere and an environment of people resorting to violence to address issues. Tweddeko, let us fenna tutunulire ku nsonga kiki kireeterera abantu bano abafudde mu nnaku zino ebbiri, tusobola kyewala tutya kireme kuddamu. And I think we can. Uganda tuvudde wala nnyo, tubadde mu biseera ebyemabega ebyokuyiwa omusaayi, ebyokulwanagana, ebyokinu na kinu, Mukama n'atuyamba ne tuvaayo, naye kakati tetwagala kuddayo mu biseera ebyo. Era nze naawe tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti ebiseera byengeri tetudda mu ngeri eyo y'abantu kuyiwa omusaayi. Ekyabadde olunaku olwokusatu n'olwokuna kyabadde kibi nnyo, kyabadde kyenyamiza nnyo. It is very unfortunate, it is very sad. Any life lost for no cause at all is very unfortunate and regrettable. N'olwekyo we regret what happened in the loss of life, but we pray that if we avoid situation, kasinga twewala embeera zonna ezireetawo embeera bwetu kwegamba situation yengeri eyo ereetawo abantu okutandika okubagana, okutandika okulwana nebyokwerinda. I am sure eggwanga lyaffe lino Mukama yatutondera nga twagala nnyo lijja kubeera lya mirembe, ate lijja kubeera likyaliwo, naye mujjukire nti okusobola okulonda olina okubeera mulamu, okusobola okuwagira omuntu w'oyagala yesimbyewo sigala oli mulamu. Ekyokusatu okulaba nti eggwanga lyaffe lisigala liri lyobutebenkevu ly'emirembe, twewale ebikolwa ebimenya amateeka. The Electoral Commission is in full control of this process. We have been carrying out every activity that we rolled out in the program or the roadmap leading to the 2021 general elections. We have not failed in any one of them. Tetuwe tulemeddwa okutuukiriza biki bye twalambika mu roadmap bye twalina okukola okutuukira ddala olunaku lw'okulonda. Twakamaliriza okusunsula abakandidates mu bifo byonna. Tetusudde step yadde. Naye bwe kituuka mu kugoberera ebiragiro n'amateeka, obuvunaanyizibwa butandika n'ani? Butandika ne buli omu kandidati oba omuwagizi. Electoral Commission bwe twali tusunsula abakandidates tetwaba kuba empiso oba vaccine eyokubeera n'empisa discipline mu Luganda kyeki empisa kubeera n'empisa nti tukuwadde emotoka y'obukuumi ate tukuwadde n'empisa ez'obuntu bulamu. Kisikire ku ffe
era nyagamba omukulu w'ekitongole ky'obulamu nagamba singa multi developing discipline vaccine oba eddagala lya political discipline twandibadde nga akakiiko kebyokulonda tugamba nti tugule eddagala eryo tuli kube buli candidate abeera nda discipline kubanga bino byonna bitandika obutabeera nda discipline ebintu bino byonna sebo so abatulaba waliwo abatandikirawo ne batugamba tufe tetujja kugoberera byakakiiko kebyokulonda kebagamba bakitandikirawo mazima gennyini nga balangira ensi yonna ng'ewulira ebyo byabakama tujja bigoberera kakati omuntu ng'oyo bwayeyisa nga bweyeyisa bwati oweebuuza lwaki kubanga ye yalagirawo kubanga kyosiga kyojjayo si kyekyo bwebanga bagamba nti wetusize obutagondera biragiro weewaawo buyinza okusanga nti kyekyo kyekivuddeyo naye eyo yonna tuveeyo tusonyiwagane nga katonda bwatugamba bwotasonyiwa naye tolisonyiyiwa. Yes, waliwo abalumiziddwa, waliwo abafiiriddwa, waliwo abeebuuza lwaki nyesanga muli mbeera bweti. Tusonyiwagane, tutambule bupya, eggwanga lyaffe tulitambuliza mu mirembe. Akakiiko k'ebyokulonda kekakyagenda mu maaso n'okutongooza kaweefube w'okulonda teri mulala. Ffe tugenda okufuna, ffe tugenda okubisa obululu, ffe tugenda oburesiivinga, ffe tugenda okubutereka, ffe tugenda obusaasaanya, ffe tugenda okuwandiika baani abo tunaakola nabo ku lunaku lw'okulonda. Ffe tugamba nti buli kandidati puroguramu yo eri bweti, tambulira mu puroguramu. Naye kakati bw'ovaayo n'ogamba kakati nze sijja gonda kati onoogondera naye ate kyenyamiza munange abantu abo bwe bagaana ogondera bye tubagambye naye ate bwe bakwatibwako mulyanyi ne batandika kwevuma akakiiko byokulonda. Olaba ensi bannange katonda mukulu kubanga nze ng'omuntu naye ebintu wala ebisukako. You don't want to abide by what the Electoral Commission is telling you. But when the situation comes up and you are confronted with law enforcement, then you start blaming the Electoral Commission for not being in charge. Andi kakata abantu balinga bagamba nti enjiri gyali candidate wandibadde ogaana b'ekitongole law enforcement kyokwerinda ebikuuma eddembe baleme kukwatibwa. Nijjukira nti twakibatongooza era ne tubalabula yadde oli candidate tuli waggulu w'amateeka. Okitegeera? Yadde oli candidate tuli waggulu w'amateeka, tulina okugondera amateeka. Amateeka gayamba buli omu. Kwa kakati sisobola kuva wano nga chairman nempakinga motoka yange awo ku mukubo wakati nga nze chairman nsazeewo olwaleero nja kukolera motoka yange nga ntuddewo. Nedda, that's breaking the law. Nolwekyo abantu balina okwawulamu nti akwatibwa lw'okuba nti ali kandidati oba akwatibwa lw'okuba nti bamuteebereza okumenya amateeka. Akwatibwa olw'okuba nti ali kandidati oba akwatibwa olw'okuba nti ateebereza okuba amateeka. Nze kennyini nyasitudde nenva wano nengenda nensisinkana IGP nemugamba nti omuntu ono kandidati waffe omukuutidde lwaki mumukutte, era ne batugamba nti tumukutte lw'okuba nti tumuteebereza obutagondera mateeka, tugenda mutwala mu mbuga z'amateeka. Era mbadde ndindiridde olwaleero nga tebamutute mu mbuga z'amateeka bagamba nti look, then if you have failed to take my candidate to court, release him. Naye batugambye tugenda mutwala mu mbuga za naye kale katulina. I want the people to understand nti the Electoral Commission tegenda kuvaayo okutangira candidate wenna okutwalibwa nga amateeka gwe gatulagira lw'okuba nti candidate. I want people to know that. The Electoral Commission is not going to come out to tell anyone or the world that, or the law enforcement, that this is a presidential candidate. He is not subject to any control or direction under the law. We are not going to do that. We must recognize all of us remain under the law. And for as long as the police
has reason to suspect or to believe that you are about or you have committed an offense under the law, they have every right to deal with you. But they should deal with you in accordance with the law. olina okutwalibwa mu kooti, tebalina kukangavula, tebalina, you should not be tortured, you should not be subject to any kind of mistreatment. Weewaawo omulamuzi Byabakama asaba nti singa waliyo vaccine ya political indiscipline yandibadde agigulirawo mbagirawo n'agikuba ba candidate. Ndowooze agezaako kutegeeza nti political indiscipline yonna gye tulaba kati eyinza okuba esibukira ddala ku beesimbyewo bennyini, obutagondera amateeka ga COVID, ate for all candidates buli omu we batuuka bava mu motoka ne batandika okuwanikira abantu ne bakuŋŋanya. Definitely they don't call these people. I have a feeling they don't invite them. Naye omuntu nga bw'omanya ebintu by'obufuzi, omuntu atuuka alabye omuntu gwawagira ayitawo, they end up gathering. So nekireetera okubanga ate amateeka tetugagondedde. N'ekirala, even without COVID, ndowooza okugondera amateeka kyandibadde part of us. It's in blood, you know. Bw'otagondera amateeka nga Afande Katamba bw'agambye, the cost becomes high at the end of the day. So awo wennyini video ebadde ku screen okwo nga bakwata Robert Kyagulanyi Ssentamu Honorable. Lwaki abaserikale bakozesa nnyo amaanyi mangi, omuntu ne bamusindika, omuntu ne kwegamba a lot of force? Why? Well, there's omuntu bani badde bamukwata mu nkwata ennungi. N'ennungi yasiko Honorable Kyagulanyi yekka, si bonna byafuzi byokka. Abantu bonna baali badde bakwatibwa mu mbeera ennungi. Naye ndowooza amaanyi g'oleeta nga bakukwata n'abakuumaddembe gano ge baleeta. Waliwo principle gye twasomanga njijjukira mu physics mu lower secondary school. Aba yagamba nti action and reaction are equal and opposite. Kakati gwe bw'ogamba nti bw'ogenda okumenya omuti n'oleeta amaanyi mangi ng'olowooza omuti mugumu ne gugonda okendeeza ki? Amaanyi. Naturally amaanyi akola ki? Gakendeera. So nsaba nti si kuba politician bokka, abakuumaddembe baba bazze okukwana bagamba munnange Katamba ozizza omusango bwe kuti manyi basooka wonna basooka kwogera naawe tugenda kukola bwe tuti lingire emmotoka booti. Kati bwe bugenda nga bigenda mu maaso n'oluzisinga nabo nga bookera ki? Bongeramu amaanyi. Nyalo okigenda nnyo bwekiro bwe kiri naturally nti bw'ogenda ko-enforcinga omuntu n'agonda ne bwanga obadde ozina amaanyi mangi nnyo gakola ki? Actually, you remind me of the days of Go Forward and John Patrick Amama Babas in 2016. I remember we bamukwatira era yali agendeyo in the east. Zali jinja wagenda kukosinga bridge. Ne bamugamba nti you're under arrest. Yababuuza nti I'm under arrest. Okay. N'atambula n'ayingira emmotoka. Emmotoka ne emotoka nevuga ne. Is that the kind of okijjeyo bulungi nnyo? Because these are different people. Okijjeyo bulungi nnyo ti bweeyisaamu tusolowooza nti bamukwani bamurafinga apo bwekyo bweki. Ate abakulembeze tulina kuba kyakulabirako. Abakulembeze abantu bangi nnyo batulabirako. Bw'olaba omukulembeze for example ngataddeko mask gamba nti this is the way to go. Abantu kuba tubeegomba ne tutuuka n'okwegomba n'engeri gye bambalamu. Ffe ba commanders abakulembeze institution ze tuli waliwo abantu b'otunuulira ogamba nti neegomba kubeera ng'oli kuba ye mukulembeze gw'otunuulira. So ndowooza kiri mu sekita yonna. So abannabyabufuzi abakulembeze ebyobufuzi tubalabirako nnyo. Abantu bangi nnyo, abaana abato n'abantu abakulu babalabirako. Be mweyisa muneeyisa etejje etali nnungi n'abaana bajja kukola ki? N'abantu bajja kugoberera ekyo. So ndowooza ekyenkwata kiva naawe engeri gy'okolaze eki gye weeyisizzaamu nga bakusa okugamba nti oli mukwate. Kaso oleeta amaanyi nga bongeramu amaanyi. Kasaba oyongera okwalira nga bongeramu amaanyi. Abadde ababiri nga n'owokusatu ajja.
bwe kityo bwe kibeera. Actually afande yayogeddeko ku mmotoka gye baasanga ku kkubo demonstrations zino ebintu bino olunaku olwayo tubiconcentratinzeko nnyo lwakuba nti bireka ekifaananyi ekibi mu society. You can look at what happened to emmotoka bagisanze ng'epaakinze eri ku byayo ne bagikuba bubi nnyo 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 nnyo. Afande ebintu ebyo by'abavubuka bakwatiddwa kubanga bakwatiddwa bamaze okukwatibwa. Look at that dabe eyo yali illegal roadblock oyo nga yasanga abantu omwami oyo yali avuga emmotoka abakusaba ssente oba tozimuwadde ng'amenya kamera. Bukyali kyonna bonna. Look at that. Afande ndowooza eggwanga lino livudde wala. Sisuubira sandi agadde nga nze Munnayuganda okudda mu bintu eby'okutandika okuba nga tuli mu mbeera ey'okutambulira mu kutya. Otya okuva ewakaawo kubanga okimanyi something might happen to you. Are we still safe? Embeera eyo yaliwo ko edda mu gy'ekinaana nati yavanga mu bantu yavanga mu bitongole ebikuumaddembe bakola ebyo n'akusanga n'akugjako byakujjako n'otambula n'ogenda. Kati amagye gakyuka aye ekyo ekyennaku nti ate kifuuse opposite kyatete abasirikale oba oliawo abandi badde basuubirwamu ebyo ate bantu bakola ki be babikola. So bw'obanga ogamba nti olinawo obukulembeze bwe weetaaga n'okola ebintu bwebityo n'obukulembeze tunabutuukamu. Kati abantu beebuuza bali kuba abantu balaba ti tunabutuukamu tunakinaaba kitya abantu abo bagenda okubeera okulembera. Mula yambuuza nti okutuuka ku ekyo obusungu buvaawa. Oli yabuuza munne ti omukulembeze wo ow'ekyalo gw'onakwalira ennyo n'ogamba nti akulemesezza kiki obadde oyagala okukola kyagambye nti tokikola kikulemesezza era yalemezza obulamu bwo mu mbeera gy'olimu. Olowooza nti bw'onookyusa omukulembeze wo ow'ekyalo n'oleeta omulala embeera gy'olimu yagenda okujja okulimira ewaka yagenda okukolera. So olowooza nti abeesiba ku leadership waliwo kye bamiisinga ti leadership kyekoze ekireese embeera eno weekiri. Leadership muntu kigambye nti tojja muntu temukola wano opportunities z'abano kyo kiri bwe kiti. So munnange oli abadde ngamba wano nanyingira nti oba oliawo leadership so kukiza nti kituufu waliwo abantu abatono abakozesa abantu abangi okubaako bye batuukako. Actually mu bigambo bya mwami bya Bakama yeebuuza nti lwaki omuntu for example ba presidential candidates moving from one place to another banoonya bululu bwabwe. Abasinga naddala bali ku opposition tulabye bazze bagaanibwa okugenda mu bitundu agenda yakatuuka wano security nemuyimiriza nemugamba toyina kubeera wano. Ekireetawo ekyo nti tewabeerawo harmonization of the program kyekibaawo. Siri mu process eyo simala mu bya commission sibirimu kuba police era yevunaanyizibwa nabye nga bisinga ebiseera bubeera budde kiro simanyi naye mbadde mbiraba ku TV nanga kwefollowingira naye ebiseera bazibasaawe musimanyi oba sinatulaba campaigns ku masaawa meka ze bagamba kuba bannabyabufuzi tojja mu buli kasabbanga yamalanga alina abantu ajja kubagamba nti tugende mu maaso. Waliwo we nali ewaffe wali twali tuva Kawempe munnabyabufuzi omu abeesimbyewo ku round about enansa liva bayitawo ku Kyennabweru nga wakati mu round eyo watadde emmotoka ze bbiri n'emizindaalo ng'emmotoka zeesibye nga lezoka gaafu katono nnyo emmotoka bwe ziyita naye nga za leniezi bbiri. Wama discipline ow'ekitiibwa bya Bakama byayogeddeko tiyeetaagisa mu bantu bonna ate nga bwe ŋŋambye nti abakulembeze tuli kyakulabirako. Abantu kye bakulaba okola nga gwe mukulembeze waabwe nabo kye bagenda okukola. So tulina okweddako agambye samanyi mpiso gyeri vaccine gyeri oba oliawo yandigikubye edda batwalanga abantu asaba busabe ntenga obudde bwaffe bugenda bugwayo afanda I think n'ekirala kye mbadde njagala oyogereko. Abasirikale abakuuma aba presidential candidates ababaweebwa the escorts tulabye nti they are going through okusanga nti bwe baba bakwata presidential candidate gwakuuma atuuka ekiseera nga naye ali overwhelmed nga talina kyasobola kukola.
what do you think, because katinga gwo omusirikale maybe you would have you know choyinzo kyogera kongecho over what they should be doing. Kubawo harmonization ne communication bategera nti ono yakulya little team ene ya security oba ne DPC ne muogeraganya kyokusinza ku ABCDE kiribo ekine ne mukiziganya kubanga naba bayita mu kusoomozebwa kwa maanyi ono omuntu oba mukwata ono oyino mukuma ne badda mu scafe eyo at the end of the day I think ekibuuzo kyokka kyotazeemu wali eri kyewagambye eki nti security forces in general mu kalulu kano kwenforcinga amateeka ga COVID muli overwhelmed. Tetuli nnyo mu kwenforcinga amateeka ga COVID nga security nga army tetuli nnyo twali mu ludi nga tuyamba ku police in the start basikala berudi abalaba kabeera ku checkpoints biki ne twascalinga down oluvannyuma lw'oku easinga lockdown twascalinga down ne pozo ogamba nti overstretched mu mbeera ebaddewo maybe we are not overstretched, we are deep and we are trained to okuengaging embeera bweziti. We are very deep very deep era bannayuganda tebatya tujja kubeerawo tulina obusobozi ng'ebitongole ebikuuma ddembe era tuli beetegefu okuuma bannayuganda bonna era mpozi empa n'omukisa nandogereko ku bavubuka abavubuka bannange eggwanga nabadde ntandika ne bagamba okwebeeramu kitegeeza kuba mulabufu otegeera amateeka otegeera obunaanzibwa buli butya obuzanzibwa kiki olina kukola ekituufu ekigambo tukyogere bulungi. So abavubuka bakubiriza bannange ebikolwa eby'effujjo tebiyamba era teri gye biyinza kutwala ggwanga lyaffe. Twekuume ennyo okulaba nga tugoberera amateeka bw'obanga olina gwowagira kitegeeza ebintu byo byaliwo dda nabadde wa mukadde wange alina emyaka 96 nagamba bino ebyobufuzi si bya bbugumu ebyaffe ebya DP UPC ne Kabaka yekka tebigenda kuddawo. Kyantegeeza nti byaliwo ebyamaanyi ennyo ne bikola ki ebikakana tusigala nga ffenna tuli bannayuganda ensi yaffe ffenna si aba kitundu kimu waliwo n'abalala babadde batandise abalina sectarian sentiments. Yes, negamba nti abava mu kitundu kino tebalina kukola bwe bati, abatamanyi kutambula bwe bati tebatuuka wano, atakola bwati wano tayitawo, atalina nnyindo bweti wano tayita wano. Nga twakidda ku ebyo bya kakozesa ekigambo ky'Oweekitiibwa Katikkiro bya kijega. President akyogerako nnyo nti bw'oba nze okumpita wano samaze kubuuza nti ampita ava waffa Wakiso yembeera ate naye teyalowoozezaako nti oba Katamba avaawa ensonga emampita tomanyi na ddiini oba oliawo gye nsoma tomanyi. So tulina ekitugatta tuzaffena twalira tutunuuliraawo tulire kiki nga tutunuulidde omuntu akoze eki avuddewa oba afaanana atya. So abavubuka bannange mbasaba tubeere bakakkamu tukole emirimu gyaffe twekulaakulanye ne bannayuganda bonna mbashwalinga nti nga ffe amagye tujja kukolagana n'ebitongole ebikuuma ddembe okulaba nga tubakuuma. Tujja kuvayo ebbanga lyonna obunamu bwa bannayuganda n'ebintu byabwe binaabanga biri mu katyabaga obanga bitiisibwa tujja kuvayo n'amaanyi gonna okulaba nga tutereeza ate nga naffe bwe tugondera amateeka. Tweyanzege Afande Birali Katamba n'ebigambo bye saagala mbiddemu naye nga akatalekeka nti bw'ogenda n'ogenda ku front line y'okwekalakaasa owagira muntu oyo yenna gw'owagira bwe bakuba essasi n'ofa oba n'ofiira mu bintu ebiralalala ne bakwokya omuliro abeekalakaasi akalulu ako k'oba oyagala omuwe aba tagenda kukafuna era bwe baba bamuwangulira kalulu kamu akako gwe yafa kaba kavuddewo. N'olwekyo twegendereze twebeereremu ng'Afande Katamba bw'agambye obulamu bwe bugagga at the end of the day because ebintu bino ebikolwa ebyokwekalakaasa n'okufiira obulamu bw'abantu omuntu bw'afa at the end of the day family yo yebeefiiriddwa abantu b'okubira omulere b'oleekaanira they will move on with their lives. Gojja kuba ogenze ovudde ku mugendo abasigaddewo nabo bagende which is not good because we tufa family zaffe zezifiirwa. N'olwekyo njagala kubeebaza okubanga mwalabye Soul TV kuva sawa mwalabye The Dialogue sawa nyampaka saa 6 nobategeeza nti COVID yakyaliwo. We can't deny the fact that this disease is still with us era tukyatambulira ddala nabwo tetumanyi ddi bwe bulivaawo. N'olwekyo kyo tuba tulina sigala nga twambala masiki zaffe
tunaaba nga we batulambika ab'ebyobulamu n'ebirala but tusigale nga tuli balamu nga tuli bakkakkamu ebyo byonna nze ndowooza n'emuyaga gujja kujja guyita ogw'ebyobufuzi. Nze Jola Twino olunaku olwaleero njagala obaagaliza byonna bye munjagaliza era musibe bulungi.